teke irunga me neisa bakule mizimu gwanga yali da shipko dakte biri biri liwa ibanga lya mizimu lambo gukusatu ila bakule mizo kwanjule bugaga byawe eri kalisiso wa government okusira kwa report ekole dwa kalisiso wa government okuvanga na kuzomwezi romo omwezi guno okutuka na kuzomwezi 10 omwezi guno kuba kule mizimu mitwale sata bali no kwanjule bugaga byawe eri kalisiso wa government abakule mizero 15 monka ga musambo kai bakanjule bugaga byawe ngabakule butundu butano nobutanyize bubiri kubuli 10 boka nsale salona gwako ngasitumu mwezi guno kati ofisi ya kalisiso ya gavumenti jukiza abakulembeze mu gwanga bagenda okumula obukulembeze okwanjula ebigaga byabwe eri ofisi ya bengete kelunga bya bukulembeze bere balagira right honorable speaker this will be such a nuisance to the leader hence they need to fill the exit declaration form the leadership code act provides the evidence through declaration forms and that's how for instance we were able to get a conviction and recover assets worth 3 billion Uganda shillings okusinzira kuteeka lina abakulembeze abawumula obukulembeze okuli abagwa mukalu naba basala okuwumula bawe baemyezi mukaga okwanjula ebigaga byabwe abavudde mu bukulembeze amyuka kalisiso wa gavumenti Maria Muwangadya musisinkana ne sipiika wa palamenti Rebecca Daga mwasinzidde okwanjula ebigaga bye eri kalisiso n'agamba nti abakulembeze abawumula akutenda kusoma mwezi lumu n'asumula omwezi guno ogwokusatu balina okujuza foomu emanyiddwa nga exit declaration form nnaku zaabwe The exit declaration module in particular enables leaders who are ceasing to serve as public officers to declare their incomes, assets and liabilities within 6 months. Mbo abakulembeze balina okuva mu ofiisi wakati olw'ennaku z'omwezi lumu okutuusa ng'asatu omwezi ogwa ssebutebe balagiddwa okujuza foomu zino nga balaga kalisolisa ddwe bagenda okwabulira ofiisi. A leader who is leaving leadership position between 1st and 31st of March 2021 should fill the exit declaration preferably on their last day of office. Wangada sibye sipika jukisa wabaka wagenda okwabulira palamenti okujuza foomu zino n'agamba nti abakulembeze abatajuze foomu zino eteeka yakubakwata yamyuka kalisoliso jyo gibamugemerere olwaleero omutongole awumidde emirimu gye egyo myuka wa kalisoliso wa gavumenti olwaleero ebisanja bibiri abo kisanja kya myaka ena. That's the result. The inspectorate of government during our time has been able to make major structural and technical accomplishments. Bamugemerere gasiko yali mukama ali mu lyagonja ono yafulibwa omulamuzi wa kkooti ejulirwamu Obedi Lutale nalwekyo nakisibwa kisakidde guli eno baabukadde TV.